Kalema, founder wa Katale Kowino, era gwe bayita jjajja wa Katale Kowino. Tolina simu ye. Okusasira kwange eri famire ya Ssebaggala Tolina simu ye. Olw'okuba nti mukwano gwange twakola naye ebbanga ddene, tufuuka abooluganda ntuusa Kati oba weekwana, nze okuka okunyonyola Uganda nti mu basajja babadde abagezi ng'ate bakola ebintu ebyamagezi ebyasobola okuyimirizaawo, nga bwolaba omusajja Amiini bwe yayimirizaawo eggwanga lya Uganda nga tiyasoma, ng'ate alina omukisa tugwogerwa wabuli ekitabo kyeyakolanga nga kitoola. Ate ebiseera ebyo byali bya mmwanyi, nga buli kimu kyonna kyakola atooza butooza. Bagala bebazze ne boogera emyaka gye, nze mukulu ku Ssebaggala, kubanga nze nazaalibwa 1945, ate nawulidde nti yazaalibwa 95. Okujjukira ku Kyogamba okakwana olina kubeera nako. Ani? Nali mwavu nnyo, nebandeetera travelling check neŋŋenda neŋŋenda nemugamba nti era Era bwe kibaza, so kali n'agamba bwedira. Omwana w'ebbaaze Kyanywa. Nti teekako omukono Mumaleemu. ku kantu kakalema agenda ali, era nenfuna ssente zenali neetaaga.